mukyali ku Ugandan Lifestyle. Amanya nze Waswa Emmanuel. Muli mutya mwenna abatugoberera. Mwebale akadde ke mutu watu baagala nnyo. Mwebale nnyo okubanga mutu Sam obwesige tubanga tubaweereza. Rose Constructions tukola nayo ne tubeerawo okubanga ensonga tuzikwasaganya. Munyange abalamuzi babiri balambirira baganye okwetaba mu musango gwa Bobi Wine. Mwaloopedde gavumenti n'aloopa ne akulira police Martin Okoth Ochola n'akulira si ne CDF w'eggwanga oba akulira amagye gwe muyita Muhoozi David. Bano ekibalo ekyabaloopeseza kye kiriwa yabaloopye mu kkooti oluvannyuma lw'okubeera nti bamulemesezza okwetaaya n'okumalako emirembe. Okumalako eddembe, okumulemesa okufuna ebyokulya n'ebirala. Naye abalamuzi abasosofu okulisivinga omusango guno baaganye okugutuulamu okuli omulamuzi Esther Nambayo yaganye okwetaba omusango gwa Bobi Wine ogwaloopeddwa balooya be okuli Benjamin Katana. Nga Nambayo agamba nti alina emisango gy'aba Nuupu egiwera aba People Power abawera 40 fayiro ziri 40 zalina okuwoza n'okunnyonnyolera n'okusala emisango egyo gikyamutuddemu tajja kusobola kwaniriza misango egyo obudde tebuliwo. Bwe bafuddewo ne bagamba owaye bwe kibanga munnange omulamuzi Nambayo Esther tajja kusobola tuyambako katunoonye omukulu amanyikiddwa nga Musa Sekaana. Musa Sekaana mujjukira bulungi ye musajja eyali mu musango ogwali gutwala Kibalama emisinde ogwali ogw'ekibiina omusango nsobira mugujjukira bulungi nnyo Kibalama gwe yawa abambu Nuupu ye NRP ekibiina kyembuwe Bobi Wine bakitutte mwangu wetu. Omusajja oyo Musa Sekaana mujjukira omulamuzi ye yasobola okusala omusango ogwo in favor of Nuupu. Olwo naye bwe baagumuwadde n'agamba nti nedda sijja kusobola kuddukanya musango gwammwe olw'ensonga nakamala okuva misango gyammwe egya Kibalama. Ate munnanga be naagituulamu siifuna obuzibu mulowooza ne ngamba yiyi ate lwaki luli guwayamba abasajja ne basimatuka ekibiina okutakitwala ate kati lwaki ensonga ziri bwe ziti. Munnange kwe kusalawo omusango ne bakukwasa omulamuzi mu kkooti etawuluza ebyengasi. Omukkooti eno emanyikiddwa nga kkooti y'engasi omulamuzi ono gwe bayita Mike Erubu. Ye Mike Erubu nakkiriza n'agamba wayi kampuniza abaana battu bannayuganda bano balabe ekyokkola. Era bwe gutyo Mike Erubu omulamuzi oyo nakkiriza omusango guno ogwawawiddwa abalooya ba Bobi Wine okuli Benjamin Katana ne banne olw'ensonga ezo eza Bobi Wine okubanga akwaddwa mu maka ge takkirizibwa kutambula kwetaaya yanakkola ki. Omukulu agambye nti agenda kuguwuliriza ku lunaku olwokuna era ku lunaku olwokuna ndoza leero enkya tusuubira okulaba ensonga zino mu kkooti ng'omukulu Mike Erubu atudde mu nsonga za His Excellency Kyagulanyi Bobi Wine Centamu alabike nti ensonga zino azisortinga out. Kale nno bwe gutyo bwe guli nze Waswa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Ugandan Lifestyle.